Omulala Soul TV tukyakukulisayo mukumula moko tukyagenda maaso tochi mu week tunde ensonga ezenjawulo tugenza omulamu atulidde omuggalo tukutegeeza tunulide lwayo tuwezezze na ku 10 ku nnaku 14 ate omukulembeze w'eggwanga zeyongeramu ez'omuggalo okwongera okutunuulira tumusuubira sabbiiti ejja ajja kubaako ate ennambika ey'enjawulo gyagenda maaso okubanga alambika naye nga aba ministry oba abannasscience ministry y'ebyobulamu yo yalambise nti ebadde yeetaagamu obudde obulala ennaku nga 21 okwongerera okulambika okwongera okwetegereza kubanga baagala okugjayo abantu abo emitwalo 2 gye bali basuubira mu random testing eyo survey yakolebwa eyo okugenda okuzuula ekirwadde kino kyenkanawa mu bantu mu ggwanga ery'enjawulo ebitundu eby'enjawulo bakafunayo abantu omutwalo nga 14 naye balubira emitwalo nga 2,314 naye bagambye nti akadde kano tekatambudde bulungi bayinza okwetaagayo akadde ennaku endala okumalayo omuwendo ogwo naye tekijja kuloberera gavumenti oba kabineeti kutuula kugenda kulaba nti oba twongeddemu ennaku ez'enjawulo oba tukoze tutya naye tubeeko ate byetusumululamu katono nnyo president ajja kulambika tebujja naye nga abaministry bwe badde baproposinze babongeremu ennaku endala 21 tugenda mu maaso tokimwiki tugenza omulamu nga tumaze okulaba enteekateeka bannaffe ab'ebimotoka bakyasibye akanyamberere mu ggwanga erya Uganda omuwendo ogwo gw'abantu 1,600 abantu abasingamu bavuzi ba bimotoka okuva mu ggwanga erya Kenya Tanzania naye nga ne bannayuganda bangi nnyo bali 79 webazibidde olunaku lwajjo nga abavuzi b'ebimotoka bonna ku keesi zino ze tulina 97 kuliko 79 nga basajja abavuzi ba bimotoka ab'enjawulo abava mu mawanga ag'emikolo bannaffe Burundi, Rwanda, Eritrea abajja bamba bajja muno munda mu ggwanga ate abalala babeera bayita mbuyisi nga beeyongerayo naye sabbiiti eno era ebaddemu akanyamberege okulabika nti balambulula wawe bateeka ensimbi z'ekitafu ky'abakozi naye katusooke tujje bannaffe bano tulyoke tulaba ate wawe tutandikira ku nsonga eyo bannaffe aba East Africa Book of Records bakuleetera ekitabo ky'omusumba Lucius Bujingo ejjane Untold ekitabo kino kigulwa omutwalo gumu ogwa Uganda naye nga amaduuka agasinga kati gye bakitunda maggale ne House of Prime Ministers International Makerere kikono naye waggale amasinzizo gaggalwawo naye bwe naba biteredde bulungi ate tudde batwongera okulambikira wajja osobola okugenda okutijja naye nga osobola okuba akasimu okumanya ebikira ku ebyo bannaffe ba East Africa Book of Records basangibwa bali ku South Point Mall ekabalagala osobola okubanga obakubira akasimu essimu zaabwe ziri not 392 977 26 oba not 392 65 44 77 okwongera okumanya ebikira ku bikwata ku kitabo kino naye gy'oyinza okubanga okifunamu. Okay. Nango omulabi omulungi wa Soul TV njagala okutegeeza nti Kituzi health drink kyakunywa kyakakasibwa ekitongole ekyekebejja omutindo gw'ebintu ebikozesebwa mu ggwanga erya Uganda ekya NBS. Kituzi health drink akolebwa mu katiko honey ne green tea era nga kirina emigaso mingi nga mwejo mwe muli okuziiza kansa okugogola emiswa awamu n'okwoza obutwa mu mubiri. Kituzi health drink atundibwa mu chupa ya miruzi 3 ng'egula ennusu 100 lwokka. Gwamwetuusaako ng'oyagala omunywe genda mu buli dduuka ne supermarkets mwali mu Uganda. Ate nno ayagala omugula mu bungi ogenda mu ba agenti baabwe abasangibwa mu Kikubo wano mu Kampala ne ku factory yaabwe eri e Bushenyi naye nga balina amasimu 2 malambiriro oyinza obbakubirako bali ku 0787 3 45 na 31 ezo eyo esimu esooka ate eyokubiri eri 0787 3 5 aba Kituzi health drink kyakunywa kirungi kyetuseeko. Tuba tugenda maaso omwami nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo sabbiiti eno tumanyi nti NSSF oba National Social Security Fund nti kyekitavu ky'abakozi naye nga the private workers abakozi abatali ba government abatakwatibwako government obatereka ensimbi zaabwe nti tumanyi nti omukozesa ebitundu bibeera 15 bibatwala ku gross yo gy'otwala ne bakuterekera omukozesa akuteerayo naawe ne batola ku zizo ne bakuterekera ensimbi ku gross batoola ku 5%. Then omukozesa employer nakongerera ku 10% ne bakuterekera akasente ako naye president sabbiiti eno waddewo kagulumbo k'amaanyi nnyo nga baagala nti waakiri embeera gye tulimu eya COVID-19 batole ebitundu 2 ku 100 bawe ku bantu abateresa ensimbi zino naye nga akagulumbo we kajjidde kwe kulabika nti tubadde tukimanyi nti amawanga gonna agasinga nti ensimbi zino zivunaanyizibwa ku ministry ya gender oba ekikula ky'abantu kubanga it is private fund tekiri mu government naye nga ministry y'ekikula ky'abantu yevunaanyizibwa ku
investment yazo ne policy naye kakati wano mu Uganda president yazagamba nti ayagala kubaddala kuviramu act ya 1985 tubadde tutambulira omwaka ogwedde balese amendment yawandiise president nawandikira speaker omukyala Kadaga ng'ayagala bateekewo okukyusakyusa nti ensimbi zino ez'ekitavu ky'abakozi zibeere nga zivunaanyizibwako ministry y'ebyensimbi mu ggwanga oba finance naye nga mu nsi zonna tukimanyi nti zibeera nsimbi za bwannannyini era nga parliament tezivunaanyizibwako kola appropriation yazo kugamba nti zikole kino zikole kino kuba bwe tubale tukimanyi gwe akagulumbaako okalaba otya okukwata ensimbi kuba yaga nti kati tujja kutusobola okulaba loopholes za corruption ate kati finance yebeera evunaanyizibwa ku byensimbi zonna mu ggwanga bwe tuzikwata tuteeka mu finance kijja kuyambako okusobola okuzirondoola this money za bwannannyini but NSSF was set up by an act of parliament which means nti government ekirinamu omukono ng'eyagala okusevingira ssente abantu beetakozesa beetawa pension bo beesevingire right ekyo kakati wano ekiri wano it is control ani afuga essavu ani NSSF ye biggest non-financial institution erina ssente ezitagambikako wano kati bali mu trillion nga kubanga balina ki trillion kubanga buli mwezi bakuŋŋaanya obuwumbi 1,200 buli mwezi si buli mwaka buli mwezi obuwumbi billion 1,200 ne baterekera abakozi olaba ssente eziyisa n'amaluswawo government bwe bezirabyeko ne gati n'otuvuba obuwumbi definitely era ssente ezisinga obungi government bw'owulira domestic debt abo be bamu ku beyeewolako ebatunza ki treasury bonds ne gyesinga okujja naye kakati it is in the favor of the government okuzza ssente zino mwani mu finance kubanga eyanguyirwa mangu okukola ki oziwaako ebiragiro mpola eki wali obaddeko mu maka ndowooza naye gwe tonafuna ate baana balina ssente nze nina abaana abasobola okubeera ne ssente yadde nga gooba bayinza ozimuwaki eyo gyakyadde mu baganda be bakazi ni biki owulira nga oluwumula luli okumpi okuggwako ogenda okulaba ng'omwana alinamu emitwalo 10 gwate omuzadde madamu yakusabye edda awakanga bwe wataliiwo nva olengera eri omwana bw'alinayo 10 n'omugamba nti sooka ompe ku ssente ezo nja zikuddiza omwana talina waaganira gw'omuliisa gw'okola ki naye ddadi nze bwe nkuwa ssente bulijjo tonziriza nja kuddiza ku luno nja kuddiza kaakati nalako yawola taata ate omukyala oyinza okumwagala okumwewolako nga muzibu n'agaana n'ozikuwa toleeta na lutalo naye omwana omugamba nja kukuba no bw'otampa ssente ezo oyagala kwononeka kaakati gavumenti ku minisitule zombi enyango ey'okuggyako ssente finance bali bakalubo yadde bawa ebintu nti bali balina obukugu definitely babulina mu ministry of finance financial management not only that ne miss management nayo bagirina era tubalengedde mirundi mingi naye balina obukugu bw'aba investment kubanga bo field gye balimu okusinga eno ya labor and whatever social development naye ng'abakozi bo balowooza nti kyandisigadde eno waakiri ne bavunaanyizibwako abasobola okutogolola ng'ate si omanyi waliwo abatogolola nga bakugu oli akwata mu nva ne mutategeera nti yaggyemu n'ekifo naye ate waliwo abakwata amagalo gonna n'otegeera nti agenda okulaba nga n'ettaka n'agamba kankizeemu kisigalewo maama bajja kundaba kaakati abakozi they feel safer erudde neri abatogozi b'omuva abatali na experience skill naye eri batutunulayo ne bagamba bannange oli ameketanje kaakati buno bupopukoni bwogenda omuwa kati awo wewali akanyamberege nti buli omu atunuulira ekitabu
siri sente zikwasa amabba banyi olaba abantu nga babawadde ministry people bazimbira mu ministry waliyo zibayita ministry nsava ekigambo obugambi okugamba nti ndi minister si kyekyokka naye bakuwadde ministry ki finance eyo erimu project obukadde nga 19 health education oyo bwakuwa erudde eyo abakuwadde kulya project eziri mu health ozimanyi gwe nyingi HIV kafuba bikoze bite bonna byonna buli omu abeera atwala tunoonyereza virologists approving kundi research bwate mental health sujuyani byonna babeera nga batuuka bagenda wa mukulu enyini yakola ekisembayo yayiwako kino kigende research tugenda kunoonyereza ku kino zigende kati omuntu bamusuula mu kati omuntu okugamba nti obadde ofuga zibanka ezo na biki kakati tukwongedde kate ne biggest non-financial institution nagagga wayo actually nagagga wa Uganda is NSSF buli muntu yandiyakadde omuteeka mu nsawo ye akantu konna ne bwewesigamako bwoti olina kubako bw'abaaka nga kubako enfuufu n'akuwaayoko ku buwumbi nga 10 ate ogenda mpola ogenda owenyera mpola owonere naye okuwa biri bidakani disaster preparedness malako omwaka nga teri disasters ne bwejja andi kakati ate o preparing bagamba genda ewambonyono n'ebijanjaalo tekikola kati wano ekizibu ekiriwo government is interested in getting its hands onto the workers money that's sure bazitunulira nti they can easily get it from finance okusinga erudde eri ndowooza kanyambere gakali awo kakati ne baminister bo balowooza nti bajja kubeererayo ddala gye babakola ki gye babateeka Robert Mutebi ono katono ate asinkanye meya w'e Kawempe Dr. Emmanuel Sserunjogi aliko ensonga ez'enjawulo ze bagenda okwogeramu waliwo bye bamusibyeko eyo mbu yabba sabuni n'ebintu ebirala bye bamuweebwa meya nga yabba sabuni agenda kubanga byanjula teyabituusa mbu eri task force ey'e Kawempe katumufune Robert Mutebi genda maaso tuwulire meya ddala sabuni yamutwala oba bigambo bugambo wamala statement gyotandisizza ensanyusizza nnyo era meya ngenda gimugamba nga bwogitandisizza tuddizemu okubalamusa abalabi baffe aba Assault TV meya wa division ey'e Kawempe Dr. Emmanuel Sserunjogi eyakazibwako ow'eddembe agenda kubanga ttanya ku nsonga eziwerako neeyo ensonga gy'oyogeddeko Muhammad Wamala ey'emmere n'ebyo ebigenda mu maaso simanyi oba kukonjera oba ki yagenda okulabika nti oba oliawo atubuulira ekituufu meya tusanyuse okusinkana tuli butereevu ku Assault TV tuli mu nnyo okumakya abantu betaaga okuwulira ku ddoboozi lyo ate no tubuulira ku nsonga oba oliawo enkulu ezikuleetesezza sayidi wano olunaku olwaleero abali ku munnyo mwenna mbalamusiza mukama waffe yeebazibwe amanya Dr. Emmanuel Sserunjogi ow'eddembe meya wa division y'e Kawempe njagala kwebaza Katonda atukuumye era nammwe n'abakuuma mu kaseera kano akazibu bwe kati mukama wange nkulamusiza mu ngeri y'enjawulo njagala kwebaza Katonda ti Kawempe division tukyatambula tulwanirira abantu baffe mbadde mutulaba tulwanirira obutale bwaffe baali babugadde ne tulwana okulaba nga tubugala tutaddewo entegeka ey'enjawulo ogenda nga tunyonnyola abantu okulaba nga bawona oba babuuka obulwadde buno obwa COVID-19 si ekyo kyokka tusase tugenze mu bitongole ebyenjawulo ne tugenda nga tufuna ebikozesebwa ebyenjawulo era tetutudde okuviira ddala covid lwe yatandika tubadde tetutuula tuteekayo abantu tubawaayo ebinaabisibwa mu ngalo tulwana okulaba nti emmere etuuka mu bitundu by'abantu baffe n'abantu baffe bonna okulaba nga ebatuukako weewaawo si yeesaanidde naye edda abaganda bagambanga nti waliwo webatuuka bagamba nti ndiira butafa tukkirize abantu baffe nti emmere si yeyandisaanidde naye tuliire obutafa naye nga division y'e Kawempe etambula bulungi tuba tutambula bulungi mu kulwanira abantu baffe weewaawo n'ebyobufuzi ate nabyo
tebibulamu naye nga we mulanga gwenkubira bannange nti ebyobufuzi bireme kuyingira mu kaseera kano. Kaseera kazibu nnyo okuyingizaamu ebyobufuzi, kiseera kizibu nnyo. Nandikubidde bannabyabufuzi bannange bonna mu nkola eno gye tulimu, kubeera muganda wange bwe mba nkola kati ennaku zino saawula nti oba kati ono alowooza ndowooza eno oba alowooza ndowooza eno. Bonna bantu bange mbaagala, sisosola, kubanga tomanyi ani agenda okubeera omugoberezi w'enkya oba luli. Abantu bonna bakyuka, ate oba ne Sawulo naye yakyuka. So bwe ntyo bwe mpeereza. Naye emu ku nsonga enkulu gye njagala twogereko olwaleero kwe kujja ebyobufuzi mu bulwadde buno. Ekyo nkyewalira ddala era nkinenyeza ddala. Kawempe division tuba tutambula bulungi, tutuukirira ebibiina ebyenjawulo ne bijja ne bituwa obuyambi. Ebibiina bye nneejumirizaamu bye nnaakatuukirira ne bijja ne bituwa obuyambi ye AMREF. AMREF yajja era etuteereddewo pulojekiti ezigenda okuyamba abantu baffe naddala mu byenfuna. Waliwo pulojekiti kasasiro zaabu egenda tuwa ebintu ebisomesebwa abantu. Omanyi abantu badde batandise okwerabira norms oba guidelines ez'okunaaba mu ngalo, ez'okubeera awamu. Kati bazze twafunye ne masks okulanga abantu baziteekako. Abantu badde batandise okwerabira. Kakati tugenda nazzeemu kampeyini ey'okubajjukiza abantu bajjukire bakiteeke mu mutwe nti ekyo ate kiyinza okubeera ekyobulabe ennyo. Nenfuna Plan International ng'eri wamu ne UDEL ng'eri wamu ne Act Together nabo ne batuwa ebintu ebyenjawulo, batukuba enkata. Newenjogera wano waliwo projekiti ye Germany naye yatuwadde water purifiers awo abantu basobole okunywa amazzi amayonjo. Fe obulimu gwaffe ng'abakulembeze kusaka, ate bwe tusaka ne tutufuna ebintu ate naffe tubiwe community. Ebiseera ebisinga obungi tusakira community, tetwesakira ffe ng'abantu. Kubanze nsobola nfuna omusaala wakiri n'omukulembeze yenna afuna omusaala. So ekimu ku kyenyinza okutangaazaako kwabo abaleese ebyobufuzi, Plan International bwe yatuleetera ebintu neereeterako netugamba nti projekiti yonna gye mbawadde ya bukadde 114. Obukadde 114 nga mulimu ebintu byetugulidde, mulimu n'ensimbi zegenda okuwa abantu baayo beerabirira. Muli abaali abasazi b'ensawo, abaali bakola omulimu gw'obwamalaaya mu ngeri etali nnongoofu. Netugamba kale genda naye ezo genda ozigabe. Yagamba nti taye zino sizibawa abantu bange, ngenda kubawa ssente ku ssimu zaabwe. Netugamba kale naye era netwanjula ekintu nga bwe kiri. Naye ab'ebyobufuzi be bagenze ne balimba abantu abalala nti ezo ssente ziri wa mmeeya. Kyabadde ekyobulimba ennyo naye nga byabadde byabufuzi. Naye ekyomukisa omulungi nti omukulu wa Plan International yazze butereevu n'annyonnyola abantu bonna. Ne tulaba obulimba bw'abantu abateeka ebyobufuzi mu bukulembeze. N'annyonnyola n'atuwa n'ekiwandiiko ng'akitaddeko omukono gw'okuviira ddala mu Plan International. Kiwandiiko simanyi oba mukama wange ayinza okukiraba awo wekiri. Akiraba ng'annyonnyola era ngenda kikuwa mukulu Matovu ogende nakyo. N'akiteekako omukono gwe owa Plan International. Annyonnyola engeri ensimbi ze yazoogerako n'engeri gye yazigabamu. Naye baade bagambye nti wazirya. Era mu kwogera kwabwe baade bagambye nti meeya yakwata ssente n'azirya. Ng'omukulembeze sisobola kukwata, mbaddewo okumala emyaka, si mu bukulembeze bwokka naye ne mu nkola yange ndi musajja mulokole kyekisooka. Ekyo nkyenyumiririzaamu era nkikuuma butiribiri okulanga tekinvaako. Obukulembeze bujja ne bugenda naye kitagenda kunvaako bwe bulokole. Ndi musajja mulokole kasisobola kulya ssente mu bukyamu. Naye ekyabadde kyansanyusiza nti bwe babadde bagamba nti bagenda kujjaano nabakkiriza, kubanga nabadde mmanyi nti omanye omuntu omulimba omuleka mpaka ku ddakiika esembayo. Era bafunye okuswala okw'enjawulo. Omukulu bwe yazzeemu ennyini n'ateekawo ekiwandiiko kino n'akisoma era naye yasabye ebyobufuzi bive mu nkulaakulana. Baganda bange ebyobufuzi bwe tubiteeka mu nkulaakulana ekivaamu ofuna obuzibu, kubanga ezo NGOs zetusaka ne zijja muno ne zituwa project. AMREF nagireeta nezimba toilets ez'enjawulo.
planning erese project ya bukadde 1014 n'ebibiina ebirala byonna ensimbi zibijja bweru. Ekigambo kimu gwe kyosobola okwogera mu ngeri y'ebyobufuzi kiyinza okufiiriza Kawempe obukadde bwe 1014 oba n'obulala obwandisinze nga gw'onoonya kafuka bwa kansala oba onoonya kafuka bwa meeya ng'ate ne bw'obeera meeya nga tolina bitongole era tosobola kuweereza fe okubeera nga tosobodde okukola kwenyumirizaamu era y'ensonga lwaki tuwa accountability buli mwaka kubanga twafuna emikwano ate tulina obumanyirivu mu kintu kye tukola naye senga ebyobufuzi mu bitabika mu byenkulaakulana eri ebweru ne balaba nti eno division erinayo akakwate n'okulya ensimbi oba okukola ekintu ekyo esobola okusazaamu obuyambi obwo bwonna era kyampaliriza okuyita audit mu division y'e Kawempe kubi naddala ku kiseera ekya COVID-19 ekiseera kitumaze nga tufuna donations zonna bajje bakole audit ayigigya gyanoonyereze bwe wabaawo omuntu yenna alina ekikyamu bamutwale mu kooti bwe wataba bannakawempe ne bannayuganda ne bannakampala bafune okumatizibwa okwenjawulo. Meya, ebyobufuzi babadde babiyingiza mu ssente zokka oba n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo? Okusinga babiyingiza mu ssente mu kwogera kwabwe babiyingiza nnyo mu ssente okusinga okutwalira awamu yo oli yanoonyezayo ekintu kyayinza okukolerako obaye omuntu obulusi bw'alaba nga omuntu atalinaako kyakunenyezebwa anoonya kiki kyayinza okukola ekivaamu nga gyakola ki ateekawo ekirala naye twebaza Kristo gwe twakkiriza nti ajjayo w'amazima era bwe yakoze yajjeyo amazima olunaku lwennyini lwe bagambye nti baagala okulimba abantu ate lwe lunaku lwennyini Nowa Plan lwe yaleese ekiwandiiko ekiraga nti ebintu yabikwata sente n'aziwaayo ate n'ebintu n'abituwa byeyatuwa ate byonna ne tubigaba nga bwe twali tubisuubiza. Meya, bannayuganda n'okusingira ddala bannakawempe ensonga bagitegedde baka ekigambo kimu bibiri kyo basibye. So bannakawempe ne bannayuganda mwenna okutwalira wamu nyongera kubasaba akaseera kazibu nnyo ke tuliko twerinde obulwadde bwa COVID bwo bukyaliwo ate era butta tukuume emirembe tujje ebyobufuzi mu byenkulaakulana ate tusooke kwetegereza abantu baleme kukozesebwa tokkiriza kukozesebwa muganda nga ali eyo oli akusitule ku makya akutwala awantu tugende tujjeyo kino oluusi bakusibireyo oba oluusi omale olunaku lulamba nga tolina kyokoze genda sooka omale okwetegereza ng'ogenda okwogera ekintu kyonna bwe bubaka bwange bwensubira bannakawempe ne bannayuganda twekuume guidelines nga bwe ziteereddwawo tuzigondere mukama abawo omukisa. Dr. Emmanuel Sserunjogi Owedembe abeera meeya wa division ey'e Kawempe abadde atangaza ku ebyo muzze mu biraba nga biyitingana ku mikutu okusingira ddala egya social media nga baliko bamukonjera nga SOT TV affe tweyama bweyami nti wonne waba ensonga ekwata ku bannayuganda tugenda nitumanya ekituufu ate ekituufu ne tukibaleetera ku puroguramu zaffe ez'enjawulo. Muli balabi balungi era mulibeera abalabi abalungi ekiseera kyonna ffe nga bwe twatambudde Robert Mutebi Dennis Kasirye ne Peter Bunyasi atubagaliza olunaku olulungi tunaddingana eyo maaso ku ssaawa zijja kubeera eyo mu 5 ate nga tubaleetedde ebirala ebiyikira ku bino mubeere bulungi era mweraba. Twazanye Robert Mutebi naawe tugenda kubanga tusukawo tugenda omulamu katono nnyo bwe tunaddala twongera okutunulira ensonga za Tokimuki naawe ali eyo tujje batukuwa akakisa okwata essimu otukubireko otubuulire naawe oyinza bananalysis yo ku nsonga y'obukookolo twogedde ku bukookolo twogedde ku nsonga za NSSF omulowooza zandibaddewa finance oba genda tugenda kudda katono nnyo ate twongere okumaliriza ensonga eyo tovaawo. Omulayo SOT TV tukulisa mukumulamu okutyagenda maaso Tokimuki ensonga tubale tuzitunulidde ez'enjawulo tutunulidde ensonga z'essente z'ekitafu ky'abakozi tutunulidde ensonga za COVID-19 ensonga y'ab'ebimotoka ensonga y'abannaffe obukookolo obw'obuwaze kigenda kubeera kitya tukuwadde analysis noga nti kinabeera kitya mu masomero ate abali ababuguze
babutunda ku road block osanga road block obasanga nabo bali bigenda kutambula bitya nakasukutura banafe bano mukama nayamba Herbal Clinic bagenda maso bagamba nti bakutusaako mukama nayamba drink ono drink atenga dagala baganti kajjanjaba endwadde nkumu n'okukuma omubiri kugutangira okufuna endwadde kajja kuyambako okuzibukula emisuwa ne pressure gwenna ayagala kajuice kano atenga dagala akacupa akamukama nayamba drink kagula senji 10 zokka osobola okukasanga mu maduuka oba supermarket ziri mu bitundu ebyewamwe eyo okumanya ebisingawo kwata essimu yo bakubire ku noti 757 56 noti 47 oba noti 78 noti 17 46 bebanaffe abamukama nayamba health products abakutusaako mukama nayamba health drink akajja okuyamba okulabika nti kakuuma mubiri gwo n'obulamu bwo nga butambula bulungi tugenda kuwaako akakisa gwali ekube essimu kwata essimu otukubireko otubuulire gwe covid-19 lockdown ogyogerako ki ensonga zetwogeddeko tugambe nti tuli lunaku olw'ekkumi olwaleero tubuzayo ennaku nnya omukulu ze yalagira ziyinza okuggwako ku lunaku olwokubiri oba ku lunaku olwabbalaza ate omuggalo tulabe baana baako biki byagenda maaso okutandulula gwe analysis oyinza gikuba otya ffe tukuwulidde ebyaffe wano nawe oyinza otubuulirako n'ogenda maaso oba oli eyo ng'oli mukozi bakukozesa toli wa gavumenti waliwo akagulumba kagenda maaso ensonga z'ensimbi ez'ekitavu ekyabakozi bagala zigende mu finance president bwayagala naye ng'ate ebbanga lyonna tukimanyi nti act eya 1985 egamba ensimbi ezo okubeera nga zivunaanyizibwa ku ministry ey'ekikula ky'abantu waliwo n'akagulumbo ak'abantu okwagala okufuna 20% bagiyita hawk payment okufuna nga tonawuza myaka 5 abantu bagamba nti embeera ya covid bakubye nnyo bagala bafune kasente kabako ke baterese beekubeko enfuufu mu kiseera kino embeera nga nzibu nnyo naye nga parliament erina okukyapuruvinga ekyo omukulu Byalugaba Richard akuli w'ekitongole ekya NSSF agamba nti nga bo emitendera gye bayitamu okufuna ssente ezo zimanyiddwa bulungi omuntu ng'ali incapacitated takyasobola genda kukola alwadde afunye ekizibu ekyenjawulo naye bagambe nti tebandateekawo mbeera yakatyabaga mu ggwanga erya Uganda okulabika nti baba kunyigiriza nnyo bakwate 20% ku nsimbi z'oterese gwe omukozi n'omukozesa z'oterekedde abantu okubanga bazigabira abantu mwana w'omwami bwe tulinda bannaffe ab'amasimu tuba tukyali ku nsonga ekigambo kya mukulu Byalugaba kyayogera mutuufu nnyo akibeesinga nnyo ku liquidity much as people know nti sente zigendayo nnyingi naye ate NSSF olw'okuganyula ba memba bayo ezinvestinga kakati bwogamba nti 20% ozijjeyoko buli omu omuwe ekitongole kyennyini oluvannyuma ojja kisuula kiringa kakati bwe bagamba nti eyo banka eweddemu nankani abantu they withdraw the money ne batuuka n'okubeera nga tebakyalina ki kubanga ezimu ziba mu bantu nga baziwozedda kakati ekitongole nakyo kijja kusanga obuzibu bwe bakyusa etteeka eryo bayinza okwesanga nga ate kye babadde baagala okutaasa ate bakiyiye buyiyi kijja kuba kizibu kubanga ku trillion 11 ezirimu kati ze batugamba ndowooza abakozesa ne membership eya NSSF balina trillion nga 13 about 11 12 13 awo bagamba ne bakwata ku just 20% ku bakozi bonna abaterese buli omu n'omuwa 20% ku kyaterese mu kiseera kino kubanga wadde kagulumbo kanti tonawuza myaka 5 tusobola kufuna access ya but there are people who don't want that money abamu n'abalala baakaddiwedde abazireseeyo bakyalyako interest naye tekitegeeza nti buli muntu bamuwe naye kwegamba abasinga obungi ojja kulaba nga baagala ozikola ki ozijjayo kati funa munaffe ali ku simu ekitongole kigamba kyo kijja kufuna obuzibu munaffe ali ku simu genda maaso tukuwulira sebo kale sebo namwe mujebale eyo esebo kubanga kakati tuogera ku nsonga ya covid nga buyimiridde esebo kakati okuzibu kweriwo omukulembeze w'oggwanga bw'aba ayogera alabika ng'ebyefuna ayogerako nnyo ekwo takutuseeko tukuwulira sebo genda mu maaso kati obuzibu bwe tulina kati nfe abalina amayumba g'amapangisa yatunyigiriza teyafaayo ku ngeri ki yetuyinza kufuna sente zaffe kati abapangisa babalagira bagaana okusasula obuyumba bwaffe twabuzima bwe bulina otuyimirizaawo kati ye bwe yajja n'agaa nti abantu basasula bali mu mayumba bagaanye kati myezi 2 tuyingidde tugenda mwezi gwa 3
baganye okusasula kakati kitwesebo ndegwa fenga ababyenfuna abeeteekera te obadde bwaffe tayasazeewo kututta busi esebe ensonga ewulikise bulungi mwana w'omwami abo abalandiroodi kati waliwo ekizibu kinene omuntu yakola ennyumba ze naye yawula kasente okuzimba nga yeetegekedde obukadde bwe kati abayinza okuba bulimu obuyumba bw'abapangisa naye ate waliwo ekizibu pulezidenti yagamba nti abapangisa tebasasula nyumba look at the situation katugirawo ddala olumu esebo twasuze bulungi sebo tokulira bulungi esebo obadde okyagamba omuntu yeewola obusente naye kakati ate omuntu gw'osaba essente nga obadde naye omulaba buli kaseera omanye abantu wano abasinga okupangisa bali ku mmere eyaleero agenda n'akola nadda they've been in lockdown for more than a month 2 months now almost kati naawe obulwa omukukkulumira aganye okusasula kiki kyaganye okusasula kyalina liyali okujjako ng'oyagala kutunda bulangitizi nekufulu zasibisa kati awo waliwo ekizibu naye ate n'olya esente ze naye mwasuubira okujja ki gwe mulimu survival ye conflict lugundi eriawo omanyi Kampala ono kakati abantu agenda okuddamu naye abantu balina ekizibu nti bapangisa eka gye basula ne ku mulimu awo wali ttaggali awo eyo bagiyita kaki 21 situation jasula apangisaayo ne ku mulimu apangisaayo katufune munaffe ono mulala ali ku simu sebo Hello. Sebo tukuwulira bulungi mukama yebazewe amina sebo bantu mwebale programu omwana w'omwana omujiri wale wambi esebo mwewale okuweereza esebo bambe olwale nange neesimye okuyitira ku Soul TV bambi esebo gwe ensonga zetwogedde ozigambako ki ensonga gimukogera n'omwami Julius eno jinja mafulira naye muzikirize bambi sookuba siima n'omusumba waffe oyo pastor yasubizimbu muzikirize ntwaedaliro omusiima esebo mwebale nnyo era mukama era pastor oyo mukama mwongere mugisa simanyi oba mwongere mizenyikanawa kati ensonga eyo mukulu Julius avuddeko sorry tumuluzinze mwami Julius oyinza okuddamu n'okuba maaso awo katunenya okwongera okufuna kendeeza ku TV sebo tukulire bulungi genda maaso esebo tukulira bulungi esebo mwami w'embaali kakati ku program ojja kendeeza ku TV katono osobole okuba nga olikika bulungi munaffe tumuluzinze n'oyo naye obadde okyatulambikira mwana w'omwami kati awo tukoze tutya ndowooza abapangisa nabo ate baleme kukozesa kakisa kano kulyaza amaanya tebakakozesezza bukozesa wali abapangisa ab'effujjo mwana w'omwami si fujjo kati wano mu covid look at the situation as it is fujjo ate omuntu alijjeewa baganye okusasula bulijjo asasula eri bebabanja okuva mu January nga nayeekwasa ebyate birala covid yatandika mu January yatandika wano twagenda mu March twayingira March nga 21 naye gwe baali babanja okuvira ddala mu January anti kakati ze yali agenda okusasula wayinza okuba ziridde embeera gitunulire gyedigenderezi bino abamu tebalina waliyo abapangisa bangi abalina effujjo naye ate kakati ku mulundi guno abasinga si bafujjo wenkugambidde nti awo kizibu okusala waani mukyamu kubanga kakati omuntu essente zabadde abamu kapito bamulidde naye kakati ate naawe wazimba enjuuyo okiwulira nze era bwebampa entebe ey'okulamula awo nziruka mu buddusi kubanga buli ludda lutuufu
wazimba enjuyo ye capital we naye kakati wagizimba kyaggwa era obadde onsuubira okuvanese kati sizirina kyekizibu kati awo tukoze twanga nange neetaaga survival kati ne bwonongobamu tolina gwojja kuleeta mulala azirina kiye kubalwa bwali erudaawo n'omulala gw'oleeta naye talina osanga naye bamugobyeyo lwa butasasula sente talina anti ate abamu kati kyendowooza nti twandigumiikiriziganyizza katufune munaffe omulala ali ku simu sebo genda maaso kale sebo mje baliko akati amanya agenyedadi naye nenangamba banda abalandodi bandigyeko akajanja kubanga ebbanga lino letutakola niwankubadde wazimba nyumba zo omuntu asulamu yoyo oyagala azigyewa ezaana asasula bani badde balingana ne baddamu okukola ne babawaayo akabanga then ne balyoka basasula kati esaawa zino omuntu asiiba akanga omulaba musiiba babiri ye sente azigyewo z'okusasula toyanza nnyo mwami Robert ndowooza ensonga agirambise bulungi anti eriyo bano bannaffe abakeedi bo balese kajenje guno ne bagala tutugenda bbawa tetugenda basasula nga si byakuteesa buteesa tetugenda zibawa zino March April tetuzirina tetugenda bbawa nange nalanye ekizimbe agamba banna ekizimbe bono beebuuza nti kakati amazzi g'otugamba amasannyalaze g'obadde ogenda okusasula mbu bakubanga wamala look at this situation waliwo situation weti abantu bapangisa emmotoka self drive n'ogipangisa ku muntu w'entebe nga gobeera Kampala ne bayise etteeka nti public transport bagigadde emmotoka n'ogiparkinga tosobola nagizaayo entebe kati omuntu oyo akugyeko ssente z'obupangisa emyezi egyo gyonna ennaku zonna self drive where are you driving wagiparkinga wagiparkinga n'amafuta ge yalekamu oba ge wayongera self drive gwe weeteramu naye kakati look at that one nti akugambye nti emmotoka yange obadde nayo ebeeranga damage nti okuva lewagiparkinga weebadde ebbanga lyagenda osasula ennaku kyagala kufaanana enju okay service yo njenjoyinzi naye wampa enju eno nga omanyi nina wenkola kubanga abalina enju tebawa muntu atalina ki wakola kati mukigundi bwekityo kubanga ontadde mu kaseera akazibu kubanga nze nange kenyini nina abapangisi nenjogera yange tebawa beetu kukola ki butakusasula naye kakati omuntu gwolaba nga asiiba waka buli kaseera omusuubira kujjawa ssente zakusasula situation negenda okugenda ejja kukola kasaako bweti tutuuke ne ku ssomero bano ababadde batugamba nti gundi ku mulyango bank slip kati nazijjeewali yali omwana kale amasomero bagagudde tubazzi kati sente nzijjeewa amangu ago zonna okugamba nti fuulu gundi ezango gyemaze nga sikola mbadde waka abaana mwaba tusindika namwe mwakiraba embeera nga bwe yaliwo tubadde nga tubaliisa mwabaleeta mu mbeera nga tetubasuubira kudda so yali budget etuyingiramu netugenda maaso omwana nali namusasulira dde ez'okulya eyewuwo nabadde nakamuzi look at this gundi abaana ba senior 5 babadde bakawunyayo buwunya bwe bati abo bagenda kubasasuza sente bupya abaali basasula tebadda kuddamu abaali batandasula bajja kusasula olinga gwe bazadde Burundi jjo wane Uganda wano kakati anti kyenkugambye nti kati bintu byakuwuliziganya nakuteesa buteesa naye ate abapangisa nti babadde baleeseemu ate akajenjegule si kajenjegule nga bo tebaagala kuteesa kyekizibu kuba bintu byakuteesa omugambe nti kakati mbadde nkubanja okuva mu Maachi paka mu abapangisa b'ebigundi ebiyumba ebyo eby'omu Kampala they are very arrogant mbasibyo babutansasula tebakkiriza bo be batakkiriza kuteesa okusooka kwa byonna abo bananyini biduuka ebyo ebinini naye abapangisa bandyagadde n'agamba bayite bonna bannange nno tumaze emyezi bwegiti tetukola ki kati tugenda kukola tutya olire ebirowoozo byabwe to begin with ogende ng'obisengejja then obaweewa final ki
you can reach a compromise nga mwenna mukkiriziganyiza mu kugundi naye osinzidde eri osindise n'oba wabu demand note naawe tolaba nti ate oba muzibu nnyo anti kati je temumulaba nako nannyini kizimbe mbeera na middleman ono akuwa akastall akuwa akayumba gwolabako yabeeri nagala kasenteko sebo genda mu maaso katukuulira ate ensonga zo naawe sebo tukuulira sebo twasuze bulungi sebo ono gashemeza mukozi sebo isu y'abapangisa n'abapangisa mu nyumba nze ndowooza Uganda oba kalcha y'abaddugavu sinyangu ojja kuba ng'olulanda ono guyimiriza abapangisa abo emyezi 3 ena giweddeko kino kiveeko kati omupangisa ajja kutunula okukwata emyezi 4 akusasule kaati ng'ennyumba ezo oluusi zamukutama ayagala kutuusa ajja kuva ku nyumba ezo agende ku nyumba endala apangisa enyumba endala kitegeeza gino emyezi 3 agijja kugikusasula so nekyo abapangisa gye batidde bano balandlodi n'abatunula ekintu ekyo singa ono omuntu mukumikiriza emyezi 3 ena ekintu kya covid kivaako kwera n'ansasula emyezi gyange kyamaze mu nyumba yange eyo so ekyo nayitize question nekirala balantuza abamu nabo bwe bajeemera awo mu mayumba gaabwe tiwalina awala bakuje ekyokulya naye ate akutuuza n'agamba omanyi banaye bwoba otasitwalo noonyezaayo ennaano naye kubanga tiyawula ekiwandiiko oba ekigambo kuba wa pulezidenti nobete ng'alina senteki ayinza kuba ng'alina sente kusawo n'ekirala waliwo yagobya abapangisa beeno saidi zeeno n'abagamba mugende kutume ennyumba zange kubanga Museveni siyandiisa kubanga n'abantu bano bananyini mayumba basimula gavumenti yeeremerera okusala ku mani eremerera okusa amasanyalaze kati y'omuntu yasaliriwo abapangisa be gavumenti esanze kutunula ekintu etuule ne balandlodi oba esasule sente zisasule abantu baazo oba ereke balandlodi bakolagane n'abapangisa baabwe tweyazanyo sebo omulidde omwami ensonga ze gavumenti eganye okusalako ku bintu naye ate ono agenda maaso okusasula utilities emu ku stimulus gavumenti gyeyinza okuwanda ddala abasuubuzi kubanga abasuubuzi bapangisa eka gye basula newakolera egenda ebala ebiduuka byonna mubiyita plaza za akedi biduuka ebyenjawulo akedi kitegeeza bintu birala lwakuba bulungi anti bwe tubimanyi kati agazimbe egambe nti bizimbe ki ebiri mu Kampala bingi yogerayo erinnya Kizito Plaza Kizito opangisa sente meka eyo no stimulus nti ezo emyezi 3 ngisasudde abagenda okukola mu ddeeyo mukole kati abasuubuzi awo beeyiye ekyo nakyo kijja kuba kyamaanyi kati anoonye kasasula eka waakiri anoonye kasasula eka naye nga wakolera bamusasuliddewo gavumenti tubawa magezi engeri gye muyinza okutunulamu abantu okubajja muki biri bye babadde bateesa eri mu East African Summit eyaabwe bakwate ebiduuka by'omu Kampala byonna babisasule asasula ekizimbe emyezi egi gavumenti abasuubuzi ababadde bakola omwo muddeeyo mukole kati bo babalinde ku misolo katufune munnafone sebo baleko gye mukola egyo kale sebo naawe gye baliko nze mbalire Jenkins kubidde eno endejje sebo kakati ensonga eno ey'abapangisa sebo tukuulira abantu balina okubaamu obudde neokubadde lockdown eweddewo neoba eweddewo balina okubaawo obudde bakole sente emyezi ng'ebiri babasasule balina okuteesaganya ekintu kino kyafuta eggwanga lyonna batekerekane bulungi balandiroodi baleke kunyigiriza bantu kale sebo tugenda kufunikira n'oyo tetugenda kufuna mu nkubi mulala mwana w'omwami ensonga twogedde ku nyingi tubadde mu nabukokolo tubadde mu nayendowooza ate y'ebizimbe n'abapangisa yesinza okukwata abantu omugamba kakati abantu balina kutuula ku mmeeza ne batunuulira mu buntu situation eriwo bintu byakuteesa buteesa bateeseganye nti onompa sente mekaawo nakolaki naye nze kyendowooza nti abapangisa balina obuzibu bangi gye bakola bapangisaayo ate ne gye basula bapangisaayo kati ekyo kitaasa
government ekwate sente obezeewola bweru eziteeka mu budget nti obuwumbi agamba nti eno saagi capital eryawo agenda ebukube mu bano bikeki bannanyini bizimbe kati bano abantu batandika okukola sente nga banoonya sente zinasasula gye basula nabo babajjeko k'omugugu kubanga ekintu kyatugulira buguzi teri yakisuubira nti kiyinza enkyanja genda nfuuke member of parliament ngireete nga proposal gavumenti esasula ebizimbe byonna mu bibuga kati ate ffe byonna ebisobola mu bibuga bya uganda fe ab'emizigo eno mu kifo ky'okuteeka sente mu bibuga mbu babitadde ku city status basooke ezo sente baziteeke mu bizinensi abantu baddemu babazeemu obulamu ate ono alina emizigo gye bwana alina karakita namba ne 15 si wa bizimbe bya Kampala yagenda kukola atya karakita zaki ebizimbe byalina ennyumba zimbe z'abapangisa si wa mu Kampala si wa Kedi naye nga naye ye capital gwalina gwasubira okujjamu akasente abantu bwe banaddamu okukola bajja kutegeeragana nti nja kusasula ng'omwezi gumu n'ekitundu mwezi gumu n'ekitundu zirialiya nazo zigiremu abala bagenda kudduka kiro omubanjiza okuva mu March paka mu May kakati ekimu kuze bayita risks za covid zezo erimu ku bintu ebiri data ebijja okuvaamu it is not only about death health yabuntu bulamu ne financial health y'abantu egenda kwonooneka survive egenda kubeera people are going to lose people are going to die financially kuba kati oli agamba waakiri okubeeramu nga nyongera okusiigamu langi mutwala amasannyalaze mutwala amazzi mufulume azigadde asinga kansibula abantu nze ngenda kubeerayo ku ssaawa 3 eri ku FM program lindira naye nkutegeeza nti olunaku olwaleero lwakutaano okusaba okuyita mu kiroowe kuli nnyo ku Salt TV ne Salt FM tosaanye kusubwa n'omulundi n'ogumu ndi mwana w'omwami nange sijja kusukka olunaku olwaleero kyongera okubaagaliza akaseera akalungi naye mwerinde sabbiiti ejjanga ennaku z'omwezi 19 obukookolo bwa buwaze etteeka lyawedde okuba nga libagibwa era lyateekeddwako omukono tekyali kwekwasa nti ate sikalina sikola ki gw'ate kalina sigala ewaka naye kojja mu lukale bajja kukwata ekibonerezo kijja kubeera kikambwe ennyo ne fayini zijja kubeeramu ojja kulowooza nti ogenda kugula ka 1000 ate ng'oguze bulwadde kawalibadde otwala akakisa kano n'ofuna n'otetenkanya gwe wetetekaniza akakokolo akako akatali ka ssente funa sokisi enkadde eri ewaka eyo otetenkanya olabe obugoyigoyi obw'abaana obwo butunga empolampola osseeko lasitiika osobola okugula kino naye kino kya bbeeyi mukko naye nga tekijja kutaasa kuba okigula omulundi gumu n'otambuza ebbanga lyonna osiimulako obusiimuzi nobeera ng'ozzaako tubagaliza akaseera akalungi ku lwa ttiimu yonna tujja kudda ffe lwakubiri ate bannaffe bajja kubeerawo ku Mande mwami Ssenkubuge ne Nabwire Fede bajja kugenda maaso kutwala ku Mande ffe tujja kukwatagana ku lwokubiri tubagaliza akaseera akalungi mube bulungi